Paka kati tumanjali, omwami we tamanjali, family ye temanjali. Naye kino kyaddiridde candidate gwe twasooka okuleeta okuvuganya Anita Amongo gwe bayita Alupo ne bamujja ku register mu bumenyi bw'amateeka. Ne candidate abalala abaliwo abali bavuganya Anita Amongo nabo ne babalemesa nga Anita Amongo ayagala bire unopposed. Ne tulemerako ne tuleeta candidate omulala gwe bayita Asiyo bamaze ebbanga nga bamutiisatiisa batiisatiisa family ye ne bazadde be babadde nga bamugoberera era ku lunaku lwa nomination yawambiddwa. Kino nno kyaddiridde amagye okwebulungulula we bawandiisiza abantu era Anita Amongo lwamaze okumuwandiisa ne bagamba computers zifudde. After nominating Anita Amongo, they said the computers were dead. They could not nominate anybody else. So ne Anita Amongo era nga bwe yabadde agezaako okulaba nti avaayo nga tewali amuvuganyiza ngali unopposed. Kakati Alupo yawambiddwa ng'agenda okwewandiisa na buli kati tetumanjali, family ye temanjali naye ng'era bino byonna bikolebwa mu bumenyi bw'amateeka nga bikolebwa Anita Amongo mu butaswala nga yagala kakasa titewali amwesimbako. Kino tekyabadde Bukedea yokka naye ne bbawa Anita Amongo magogo era naye ya making sure the candidate wa NUP amuvuganya bamugalira ebweru. Mwalabye obutambi ku social media ng'omwami akayana ebweru nga bamugalidde ebweru kwegamba Anita Amongo yefudde Katonda ye tebamuvuganya ne bbawe tebamuvuganya. Kino kigendedde ddala ne ku deputy weetayebwa naye candidate waffe bamugalidde ebweru n'atanominate nga kyekimu ekyabadde kakumire wa Nabbanja era candidate waffe bamugalidde ebweru. Kino tekiswaza buswaza wabula kyewuunyisa kyenyamiza ebiseera bya Uganda eby'omu maaso okulaba nti bano abantu bonna nga bayambibwako Nakyemalira Museveni mukama waabwe bafuba okulaba nti bamalamu abantu amaanyi, bafuba okulaba nti balinyirira amateeka mu ngeri yonna gye basobola. Naye twongera okugamba bana Uganda nti kino kyonna kisobola okuggwaawo era kiggwaawo nga tuggyeko Nakyemalira yennyini omukulu Museveni kubanga yabawa amaanyi okola bino byonna eby'obumenyi bw'amateeka. Kwegamba Anita Amongo yefudde Katonda ye tebamuvuganya ne bbawe tebamuvuganya. Kino kigendedde ddala ne ku deputy weetayibwa naye candidate waffe bamugalidde bweru n'atanominate nga kyekimu ekyabadde kakumire wa Nabbanja era candidate waffe bamugalidde bweru. Kino tekiswaza buswaza wabula kyewuunyisa kyenyamiza ebiseera bya Uganda eby'omu maaso okulaba nti bano abantu bonna nga bayambibwako Nakyemalira Museveni mukama waabwe bafuba okulaba nti bamalamu abantu amaanyi, bafuba okulaba nti balinyirira amateeka mu ngeri yonna gye basobola. Naye twongera okugamba bana Uganda nti kino kyonna kisobola okuggwaawo era kiggwaawo nga tuggyeko Nakyemalira yennyini omukulu Museveni kubanga yabawa amaanyi okukola bino byonna eby'obumenyi bw'amateeka. Paka kati tumanjali, omwami we tamanjali, family ye temanjali. Naye kino kyaddiridde candidate gwe twasooka okuleeta okuvuganya Anita Amongo gwe bayita Alupo ne bamujja ku register mu bumenyi bw'amateeka. Ne candidate abalala abaliwo abali bavuganya Anita Amongo nabo ne babalemesa nga Anita Amongo ayagala bire unopposed. Ne tulemerako ne tuleeta candidate omulala gwe bayita Asiyo bamaze ebbanga nga bamutiisatiisa batiisatiisa family ye ne bazadde be babadde nga bamugoberera era ku lunaku lwa nomination yawambiddwa. Kino nno kyaddiridde amagye okwebulungulula we bawandiisiza abantu era Anita Amongo lwamaze okumuwandiisa ne bagamba computers zifudde. After nominating Anita Amongo, they said the computers were dead. They could not nominate anybody else. So ne Anita Amongo era nga bwe yabadde agezaako okulaba nti avaayo nga tewali amuvuganyiza ngali unopposed. Kakati Alupo yawambiddwa ng'agenda okwewandiisa na buli kati tetumanjali, family ye temanjali naye ng'era bino byonna bikolebwa mu bumenyi bw'amateeka nga bikolebwa Anita Amongo mu butaswala nga yagala kakasa titewali amwesimbako. Kino tekyabadde Bukedea yokka naye ne bbawa Anita Amongo magogo era naye ya making sure the candidate wa NUP amuvuganya bamugalira ebweru. Mwalabye obutambi ku social media ng'omwami akayana ebweru nga bamugalidde ebweru
kwegamba Anita Among yefudde Katonda ye tebamuvuganya ne bawe tebamuvuganya kino kigendedde ddala ne ku deputy weetayebwa naye candidate waffe bamugalidde bweru n'ata nominatinga kyekimu ekyabadde kakumire wa Nabbanja era candidate waffe bamugalidde bweru kino tekiswaza buswaza wabula kyewuunyisa kyenyamiza ebiseera bya Uganda eby'omu maaso okulaba nti bano abantu bonna nga bayambibwako nakyemalira Museveni mukama waabwe bafuba okulaba nti bamalamu abantu amaanyi bafuba okulaba nti balinyirira amateeka mu ngeri yonna gye basobola naye twongera okugamba bana Uganda nti kino kyonna kisobola okuggwaawo era kiggwaawo nga tuggyeko nakyemalira yennyini omukulu Museveni kubanga yabawa amaanyi okukola bino byonna eby'obumenyi bw'amateeka. Anita Among ensi yonna emanyi nti mubbi n'abantu b'e Bukedde abamanyi nti mubbi ensonga lwaki tayagala muntu yenna amwesimbeko kubanga akimanyi nti bwe bamwesimbako baba bagenda muwangula talina buwagizi kyekimu ne Nabbanja kyekimu ne Tayebwa kyekimu ne Magogo bawa Anita Among ensi yonna erabye obubbi bwabwe mu myaka gino 5 egiyise ng'ovudde kukuba ssente enkalu baatuuka n'okubba amabaati so talina bwesige talina akalulu konna ensonga lwaki tayagala muntu yenna amwesimbeko kubanga akimanyi bwe bamwesimbako baba bagenda muwangula. Even if I'm not an opposer, I'll come back on the day of elections and I will be voted by 98%. What will the people? I don't know if she comes. If she doesn't come, well and good. But even if 10 come, I will get 99% because of the works, because of the things that I've done in Bukedde. You are in this place here. This is a hospital, which is giving free services to the people of Bukedde. That is a nursing school that offers half fees for the students that come and study here. That is the school there, secondary school, that is offering free education for girl child. There is another secondary school there. There is a stadium where we have just been. All that people want in an area is development. People want people can be able to bring back home. I would have chosen to build that school in Kampala, where I know that there is ready market and I can get a lot of money. But because I feel if each of us tries to develop their own areas, we will develop Uganda. Bobi Wine yajjanga wano nze nampangisanga nga tuli mu nfuufu olunaku lw'eggulu bangaye yabaddewo naye nze nabadde ndi mu nkiiko zange endala nazze n'ennyonyi abantu ne bajja okunnyaniriza wali ku nnyonyi kati olw'okuba abantu bamubuze he wanted to take advantage najja ku kisaawe ewali ennyonyi wabadde abantu abazze okukuŋŋaana olw'okulaba ennyonyi abantu be yazze nabo bonna abasinga baavudde mu bitundu birala yazze nabo okuva e Hoima mwamulabye ng'alina mmotoka nnyingi ne pikipiki abamu baavudde mu Bende abantu baawano abalabye Bobi Wine babadde bamulengera ku maduuka ng'alinga ekyapa kyovula abantu bamubuze ekisaawe kibadde kikalu waneeka kummiro kibadde kikalu yabuliddwa byayogera nze gwe yatutenga manifesto ye nze Bobi Wine seesimbye naawe